Amanya had your project session and I'm going to program your station to the Miravindi YouTube channel. What's not subscribing and observing in Chimono? Can I YouTube become a station to the Miravindi or run it over to the Muchiana? O Muchiano, Akose Rinia Mokimba, Akose Rinia, Nemo Yobu for the cinema of Yabu. All Akose Rinia put a Mamu Angosuna. Who will you get out of all your people who are hoarding? And I got any movement, Nena Perea, Muchala, man, era to sober a Kumala week. Katumulabia kuku TV ya Uganda kitegeza kubela mtu wa mani atengwa mchano kwenye kugamba anane office number. She's a presidential advisor. Mugenda kuwa mumula wanga mugenda kuwa na emu manye bichibi ya kumini bichibi ya isene kugamba kadomu gula mochi kuhino kumanyo gula mkwa full figure wadi hakulide wadi haise ajusa atia wano wati ya salawara na ingiro kuhimba elimi ya full figure hafuna atia wati ya salawo na hapa mochibi na chino nage na mochibi nechirala noreso kusaba otwe gateko saba na kuhina nila okugawa tuika watala wafe betuli mbiyamba mochia labo nga ye Harriet uchokolo ne uchokolo Rosaria ne mwale wa Harriet nda tuina wo angwile Namchala Veronica. Esimu yafu kuteko buyambi era tukamunika message nti uno buyambi bwa gundi 0788 10 116927 0781 116927. Wenza no kuboko no kola booking no gama nange njagala kuberanga munchaza ko nganjogera ko jemuri tuna ne WhatsApp group ojingira mu nitutesa nitusondela abantu ba message era wana wenyini wotugenda okujja obbalaga nti sendeze mwasonda wana wetuse era botu mchala. But so dog we amba cut simple embosia. And then Monica Mutual. In a month, I'm not in the middle of what I've been. Nine in the life of the young. But then, you know, mommy. You know, mommy. Mommy, you're not the one that you know. No, but I'm not doctor. Doctor Omsao Mugana. Doctor Omsao. Omsao. Yes. Okay. Kati nanti kalau situ dia mana, mau simba kawan kawan yang dora, kita semua yang mana ingat itu, coba beda orang jauh. Kati ni nak kena itu, ni rana ni sebab nama kuasa kata orang dah abu kata ni, amalaga macam. Kau kau ni apa nak pergi sebelum dari sini muka ini membera dia, ikan ini dalam bumbera yang kau membera cik dia kan? Yeah. Kita ini membera dia nanti kamu butuh punya pelan kan nature yang jaga laku kamu pelan bawa masuk. Jawab ini membera dia nanti kamu. Kau membera sendiri ini mu. Jika nanti bapa tangga dan bapa punya. Jika manusia pasti di kau boleh bawa uang. Bawa uang. Nah bila ini saya bangga dengan. Nanti kita siapa. Kama onyikilizi wangu kumumi nisunga. Nesu nchi ya kuhi samwene mbele yune. Abana wa mbabili, nuwa muzabia. Nakatugua chari nao. Omuchara leo nga mfungo.
tasubira kula furusi kuli nange kulufiga mufumbo ntobali no wani kamaze ne bintu kubanga kwa sokira ko era gonyi kairi zubya baba chara fibe tulabe no labolo no furu ebiza kumala wa bitali no ngamba bwana ono ne bigana no tryinga ko malo ne bigana si tryinga ko ate segomba ngako tryinga kwa na tryinze basigala chechi kakati sigeza ngako ku tryinga eiza obanfu sigeza ngako kufuna mulala obo ku tryinga ku simbo bulala omenso nganto kusomozwa kwa maka kuba kumwe nejo ogendo okulaga abasajja bafuwa bami bafuwa omuntu ina kuyiga muyige nomanya bomukwata nomanya bomukakanya abakazi tulina amaanyi maanyi nyo kakakanya basajja mutegeera nawe kutegeera mamu ebintu ebisinga nti ffe tweyetera tulina obusungu nagambye obusungu butta emikisa ate busiba emikisa mingi wabula obutakkanya mu maka buva ku nzikiriza nga temuli bakkiriza naye amaka gakwata gepaasi katonda akole wegamulekera mugambe sina busungu era simanyi kunyiga sinyiga nze era wenyigira wentandikira olunyiga awo n'otandika nekiggwa era soosa kuŋŋamba nemba nina omusaiti soa kuddamu wanimba ate gwe ngwaggwa ate bukinyiga okkiriza nti bakkubye yekyo kiba kiwedde oba nkukubye oba nkubye ekirala nti sidda okunyiiga n'ensiba obusungu ti oyo simwagala ogwana gwantama oyo yankuba luli yayagala bawa mu bulamu bwo bw'oyisemu obwokuyimba bamizike b'ekikyala wayagalawo kubba wa mukwano ebintu wabiwulirako bibeerayo naye wakikola saakikolako olw'ensonga ne gwe nayagala sinze yamwagala yeyakwagala yanjaga ate nankaka era simwagala nga era nze mutwale mukatogola ate endala yabuvunanyizibwa lindako omusajja yakwagala yakwagakako ate gwe tiwamwagala nakati anjagala naye nga bba wa mukwano gwo naye sseegoma nkukwagala bba mukwano gwange sseegoma nkukwagala musajja mulala ewaba waddeko nebakumanyi buyererako ekitibwa nti mukyala waffeyo oyo olimba omwami omufumbira naddeeka waba azze nga waali n'obeera nga omukyala waffe nti omwami wange tanywa mwenge emmere alina jiga waka weekend abeera waka omwami wange tomufumbira ku weekend nga wenomwami wange simu tebamundabirira fulufiga obeerewa n'omwami wo ku weekend nenaku endala kakati otugambye omukwano gwetumulidde kuva eno yonnayonayona ebbanga eri lyonna obaddewo ne kusaasira mu buto bye mu mbeera eno mufaaki tetulina kyetufa naye obusungu wenabujja bwenafuna olubuto lw'omwana ngaasooka gwe bayita laku mwanguzi nalongoosebwa muddwaliro lyerimu yenalimu ne kati nalongoosebwa mukunongoosa kasi teyadde kunema wadde okuŋŋamba ntioba wanga nenjijuki nojjukira gye muyise kyandegera okwenna okwekyama kati baagala kuba na bantu ki era omuntu alina kuba na muntu ki kuba mu byonna ne weyandiza mudwaliro nandabako kuba weyazaalira wenazaalira naye yazaala buzaazi nzebanongoosa ate temwatabuka nti mwayomba mwayawukana bwawukani kubanga yafuna emikwano eyira so tugambe nti emikwano gino gyamusigula nakwerabira kiki abantu balina bad mind abantu balina embeera endala ate abantu balina sasa iwaliwo yali akola ekifu lwakikyali okusasa gate we ngaalina struck najja nanewolako sente zanezaali lwakyali kigenda ku balina sisco nomuwala omumula nawe musawo nanjako myo nebazaali agomanyi nabeeranga nesente mbeera nesente naye nga bantu bamanyi tulina sente abantu abatujaji nga bamanyi tuli baafu bamanyi tulina ate ngaomukazi omupatikanya abeera omwavu kati bo tebakimanyi kati jaja nanewolako sente zaali naye awo nga tonnazaala wenagenda nangamba kujja kusooka ku mulyango osolowoze jokezeka bwe yatuuka ku mulyango nga tesitwaka yasolowoza
Era na yenzo mizi amazima.
So sinto ina kusasula na aga patirumba. Kutuko utia ewo mkulembeze ukwa. Mkulembeze ukwa ngayi. Kwa siya kutuwa alama nguwa kwa newe pula na hila na ifo. Te wali mtu ya ntola wa president. Mchidamu nga ni masoka kamera. Sibalamu, sikusasila, sani. Te wali ya ntola wa president wa kwa. Wali mkisa kwa nge. Ngini nasabula man of God na kisama kwa nge. Mbuse, ayo mbuse yu. Kabinusara wuko gila. Ekyokubiri nti
omukulembeze overi katonda nyamagamba kino nga alina omukadde ntyogera kutta jjajjaawo ntyogera kutta taatamu ntyogera kutta maama okuva akaddeyo teke pezensemene akole kuba bingi byakoze mukama katonda waliri batesitesa omukulembeze omulala ajjamu atajjamulaga eggwanga tubeere bakakamu ensi yaffe gosawo okwonoona ensi yo gwe weyonoonera gosawo okuwala n'ensi yo gwe weyobalana tubeere bumu bumu baffe g'emaanyi twagala nnyo nga bannayuganda bannayuganda tulina amaanyi mangi nnyo n'obumu naye obumu ekitina n'obukyalina obujja butusibidde emikisa mingi busa ebintu bingi nebita ne bizinesi z'abantu mingi tubeere nga tukkiririza mu katonda kuba katonda alina ensonga lwaki wetuli abantu tubeera ku nsi za mirundi mingi omwana abeera mu buto emyezi mwenda abali mu nsi ndala nojja kuno ku arth era n'obeerako emyaka gy'obubaddeko oba mwaka gumu oba ebiri bisatu oba kkumi oba kinaana n'obufa oba ano oba asatu oba abiri waliwo n'abafanga beetaano n'abafanga ba wiiki ali n'ogenda ku nsi endala so tukolere eggulu okusinga byonna muli mukuvuma nebbajja omugyeyo eryafudde eri bannayuganda mutya amazima ntobola amazima ga museveni gatomera buli munaganbagyeyo bajjo oba yigeyo namugyeyo ngaali mubulamu bwe obulamu bwe buli mukwadde mudenja n'omugyeyo tugambeamutusadde wa muzenginmivenze namugyayo tugyeyo abantu bangi saawa bakolako abmanyi omwogerakati fulufiga ogenda kwesimbaolina kututwala abantu bangi ogenda ttogenda kwesimbawo nja kwesimbawo embeera eno okwesimbawo kwange yawula okuvuma n'okwogera amazima nagambe abantu babuulire omumikisinga ebigambo bibiri temwawula kuvuma na mazima amazima gaba tomee ne mukuyita okuvuma buli misitaki genjogerako mukuyita kuvuma okwesimbawo kwange tekugasa nze nzekka oba tekwetagisa nze nzekka wabula nze ate ngenda kubeera mp wa ggwanga dambasira kampala yokka olw'ensonga nti ebyokukolera bannayuganda nina bingi era njagala kukolera ggwanga uganda so sikwekolera abantu abasinga abeesimbawo yeesimbawo otuuka mu ntebe nenaafuuka mukulembeze fere tubeera bakulembeze tubeera baweereza babantu tubeera basaabantu so ozemutnabadeeraga abantu ngaffe ebizibu bye kampala si luzungu ebizibu eggwanga uganda si luzungu kubanga mu ggwanga uganda temuli mu tribe luzungu ebizibu bya kampala efeffenyi tulina obibigonjoola bannayuganda tulina kutuusa mindset ya bannayuganda kubalaga nti politics is nothing politics si kintu si bizinensi gwempe abagagga basatu abali mukibuga kya kampala nga balinamu ezizimbe nga munnabyabufuzi so tulina okukyusa endowooza z'abaana bannayuganda okubalaga kye balina okukola n'okwekula kwanye ensi yaffe yatondebwa ku bulimi na bulunzi kyovaola katonda tuwa ensi ebala buli kintu erina green naye tosuuliridde emirimu anaabavuka tebaagala kukola osinkana abavuka nga gamba omubuzi okola kinga talina naye ayagala sente kino so tulina okweteekateeka ngaffe nga tekusamanyi seti yaffe tulina n'okumanya ebizibu ebiri mu banka nabe mubyogereko banka zabagwira zibba bannayuganda tewali akyogerako omutunde politics osanga omwana yenna atunulanga lubaala afunyiza ogukonde buli afunye okonda kuno ngaayagala kutta muntu mbu yeesimbyewo oweesimbyewo okole ki kyovaola bali mu kulwanagana kati ndi buli muntu yeesimbirawo ye teyeesimbiddewo gwe yensonga ati yavuddewo neyeesimbawo sigwe weesimbyewo yeesimbiddewo byonna babifuna tewali ekyo bagenda kubuuza tweyanza tweyanzeege mukyala emirimu gy'eggwanga gikulinze era tukwagaliza minebagwe abadde agamba nti fulufiga avuma tavuma abeera gusa nsonga naye ne mukifuna bulala otutyo bwe tubadde mu puroguramu yaffe sitesha tugumira bingi n'omukyala fulufiga mugwe mumanyi nga na ebyebamanyi naye nga mutegedde bye lyava embeera ya fulufiga mugitegedde tujja kuba tubaleetera bakyala ab'enjawulo era tujja kulaba komments zammwe bwetyo bwe tubadde kati gwagala fulufiga ayita mu nze kati ate nange mpite mu ye antuuse ginet teyanzaama teyanza.